Okay. How are your Muslim brothers and sisters? Hope all is great for you. Yagala kuba jukiza ya kantu kamuyu katono nyo wekati. Gana gina ya ngambia sija kulekerera. Kanzijoba weya kagambo kamu. Kagambo kari, kari wekati. Uwera anga ongo inako omuntu gw'oyamba. Tumu yamba mbu. Omubala okuteeka mwe okuteeka ekintu kyonna maaso muyambe nga tulina ky'osuubirayo ekyo kyennyini kye kyonoonya emikwano mu nsi gino mu ensi eno oddaawo ng'osuubira omuntu mbu wamuyamba ng'omusuubira ogenda mmusanga ng'afunye ssente naawe akuwe ku ssente ndala siwe ekituwe kirina obba muyambe nga tosuubirayo kuddiza muyambe ng'omanyi ogenda kufunamu empeera eri omutonzi wo neera ekyo bwe munaakitwala mu maaso tetujja kunyiiga tetujja kujja ntondo mitima tujja bba bantu beerufu mu kintu kyonna kye tukola neera tujja kukuuma emikwano wakati waffe wahadha assalamu alaikum warahmatullah.